Webale nnyo mukwano gwange okwerekereza akaseera kano akatono oba weewaawo akanene naye n'okerekereza okuwulira obubaka buno obw'enjiri nga bwe twagitumibwa okugibuulira eri amawanga n'ebitonde byonna. Amannya Catherine Mitala. Nkulamusizza nnyo. Tugenda kulaba ebikolwa ebireetebwa omubiri. Mujjukire nti twakoma okuyiga nga omubiri guwakana n'omwoyo. Omubiri n'omwoyo nga bikontana kubanga omubiri gwo gwava mu ttaka ate n'omwoyo gwo gwava eri Katonda. Era gye gulidda n'omubiri nagwo ne guddayo mu ttaka gye gwava. Kati omubiri gulina empalana y'amaanyi nnyo ku mwoyo kubanga gumanyi nti mwoyo agenda kwesiima oluvannyuma lw'omuntu okumuvaamu. Omubiri bali guserengesa eri emmanga ne baguziika, oba bali gutindiza ne bagutwala egindi eri ne baguteeka mu ttaka, ebyagwo ne bikoma awo. Naye ate omwoyo gulina gye gwava eyo gye gugenda okudda, naye nga gye gugenda okudda gugenda kubeera nga gufeesinga Katonda, era omuntu oyo alibeera nga alamulirwa bye yakola byonna mu mubiri. Kati tugenda kulaba ebikolwa ebyo eby'omubiri bye biruwa? Oyinza okuba ng'obyebuuza. Tugenda kubisomako mu byawandiikibwa. Olunyiri lwa 16 mu Abaggalatiya 5 olunyiri leka lube lwa 16 agamba nti, naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo, kale temutuukirizanga kwegomba kwa mubiri, kubanga omubiri gwegomba guwakana n'omwoyo, n'omwoyo guwakana n'omubiri, kubanga ebyo byolekanye, mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Katusomeko katono awo ate tuserengete tulabe. 19 agamba nti, naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba. Ebyo omubiri gwe byagala okumaliramu ebiseera byonna. Omubiri bw'oguwa obwenzi nga gugamba mwana okinkoledde. Omubiri bw'oguwa okola empitambi, empitambi kwe kukola omuntu ebitasaana mu bantu oba okwogera ebintu ebitasaana mu bantu nga teyeesiseemu, nga ne bw'omuba eriiso omulabule nti oyogedde ki nga yajja genda mu maaso, akola mpitambi. Obukaba ye muntu oba mukulu oba muto nga si mufumbo n'akola ebikolwa eby'ekifumbo abafumbo bye bakola, oyo bamuyita omukaba. Ate omwenzi ye musajja oba omukazi omufumbo agenda n'akola ebikolwa eby'ekifumbo n'omuntu gw'ataafumbirwa, obwo buba bwenzi ku baliga. Ebyo bye bikolwa ebinyumirwa omubiri. Mubiri yamanyi nti agenda kuvunda, mubiri amanyi nti balyawukana n'omwoyo, naye ayagala kukola ffujjo lyonna lyonna, kubanga awatali mwoyo ate mubiri taba mulamu. Mwoyo n'avaamu n'addayo eri gye yava, ate mubiri aba tasanyuka. Kati kyovudde olabanga omubiri gwagala gulyeko bye gulidde, guswankule obwenzi, guswankule empitambi, guswankule obukaba, gukole buli kibi kyonna nga tegunnaddayo. Okusinza ebifaananyi, bannange abantu basinza ebifaananyi wano ewaffe mu Africa. Abantu basinza ebifaananyi, abalala basinza ebifaananyi bye tulabako, abalala basinza ebifaananyi ebyogere. Okusinza ebifaananyi kwe kweterawo nti ono ye Katonda wange gwe neesiga. Oluusi ziba nansiriba, oluusi biba bisolo awaka ng'oyo mwe muli Katonda we, oluusi biba bintu ebibajje, oluusi baba bantu nga kye kifaananyi kye, oluusi bigambo ebyogere oba ebirowooze. Omuntu n'alowooza nti bwe nnaakola bwenti ne bwenti ekyo kijja kuzira. Ebifaananyi n'ebyemizizo byonna bigendera wamu, bye bikolwa byonna ebyo eby'omubiri. Omubiri
gwagala nnyo okukola ebyagwo kubanga gwo gumanyi gulyako kaseera buseera gudduka guddayo mu ttaka gye gwava. Okusinza ebifaananyi wano mu Afirika ekyo kyo tokibuulira mwana wa muntu. Omuntu abeera n'omuti gwe waka naye nga gwasinza. Omuntu n'abeera n'akatanga naye ng'ako ke yeesiga ng'asinza ebifaananyi era ng'abivuunamira. Ogwo omubiri bye gwagala bakatonda abalabikako kubanga Katonda waffe mwoyo. Tosobola ga nti namulabye akutte wano n'aserengeta eri emmanga, tekisoboka. Kati abantu baagala Katonda gwe balabako, byebyo ebifaananyi bye bagenda ne bajja mu basamize, ne bagenda ne babigula nga bibajje ne babigamba gw'onoobanga Katonda wange. Okuloga, n'ologa munno n'omuteerayo eddagala wakaawe oba bikoola oba biki bimusiraanye. Waliwo okuloga okw'omubiri okw'ebikolwa, ate waliwo okuloga okwogere. Singa nno emmotoka emukubye, singa nno tafunye diguli eyo, singa nno obufumbo bufudde, okwo nakwo okuloga. Okwo okuloga ssaako ebikolwa eby'ettima. Kaŋŋende muteere eddagala bwenti ne bwenti alibuuke afe oba alemererwe oba asingibwe. Okuloga obulabe abantu bakola obulabe. Waliyo obulabe bwa mirundi ebiri era waliwo obulabe nti nateeze gundi ne mutta, waliwo obulabe nti nasaddaase omuntu wa gundi, waliwo obulabe nti namukoonye, naye ate waliwo obulabe obwogere n'otuma nti genda onzitire gundi nkuwadde ssente bwe ziti. Obwo bwonna bulabe. Okuyomba, abantu abamu bayomba naye tamanyi nti ebyo byonna bikolwa bya mubiri ebigenda okumulemesa ogenda mu bwakabaka bwa Katonda. Obujja, nga ggwe obujja gundi kasita agula emmotoka ku kyalo nga waakiri ogitega emipiira n'ogitega emisumaali kwegamba aleme kubeera nayo, owulira bubi, afuuka na mulabewo. Obusungu, abantu bonna mujjukire nti ffenna tulina obusungu, tusobola okusunguwala ne Mukama waffe yasunguwala, naye by'okola ng'osunguwadde ebyo by'ebikolwa ebyo eby'omubiri ebiyinza okuziyiza okugenda mu bwakabaka bwa Katonda. Empaka, omuntu n'awakana n'omubikulira ebyawandiikibwa ebituufu byennyini naye n'agamba ffe naffe tuli batuufu era mwagala tukyusa, n'awakana. Okweyawula n'okwesalamu, ebyo byonna bikolwa bya mubiri. Ne weeyawula ku b'eŋŋanda zo, n'ozaawa. Waliwo abazaawa n'owulira nti taata w'abaana abo amaze emyaka nga 2 nga tetumulaba naye ng'ate oli gy'oli oli mulamu. Okwesalamu, nze mbeesazeeko era nze mbavuddeko, biki ebyo. Ettima, ng'okola ebikolwa eby'ettima ku kyalo, banno ng'obateeramu eddogo oba obutwa mu mazzi gaabwe ng'olina ettima, tobaagaliza ekyalo ng'okiroga oba omuntu oyo ng'omuloga. Obutamiivu, n'onywa omwenge. Bannange omuntu n'anywa omwenge n'ebigere ne biggwaayo n'amannyo gonna nga ogayita oba biki bisiriizi oba byakula bitya, naye nga yaakyo yongera kutamiira kubanga mubiri amugamba gwe nywa. Oba wali olabyeko abantu abawagira omuntu ng'akola obubi? Eggambo omuntu oyo aba agenda kutomera, omuntu oyo aba agenda mu bunnya, obutamiivu. Omuntu ayinza okutamiira wano mu kunywa omwenge oba okutamiira ekintu kyonna, nga ye bw'atagendako wali ku luguudo kulya ku bigodo tajja kwebaka. Bw'atagendako kwenda kwegamba nga yatamiira obwenzi, yatamiira binyumu, yatamiira ebinyumu. Abantu nga tebasobola kusinza Katonda okumuyimbira bamuzinire naye nga bazinira eri erudda eyo, abawaana abakyala, abawaana bakatonda abalala n'ebirala. N'ebiringa ebyo bingi nnyo, bino boogeddeko bitono. Nsooka okubalabula ku ebyo ng'ebyo nga bye nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo
tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Naye ebibalo by'omwoyo tujja bisomako nabyo. Bannange abooluganda, ani atayagala kugenda mu bwakabaka bwa Katonda? Nze olaba ndowoozaako bulowooza ne kwegamba sisobola, ngezaako nnyo okulaba obwakabaka obwo bwe buliba, era neegomba nnyo okugenda mu bwakabaka bwa Katonda. Naye munnange bw'obanga okyakola ebikolwa bino eby'omubiri nga tonnakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, munnange obwakabaka bwa Katonda bufuuwe mu ng'ombe. Obwakabaka bwa Katonda teri. Naye kiki ekiyinza okuyamba ggwe nga bw'oli awo okubeera nga tokola bikolwa bino eby'omubiri? Ekyo bakiyita kuzaalibwa omulundi ogwokubiri, okukkiriza Yesu Kristo yabeera ow'amaanyi mu ggwe. Gino emibiri egyaffe gye mulaba minafu, tuli banafu, n'emyoyo gyaffe minafu, naye bw'obanga okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, akuwa amaanyi n'ogamba sigenda kunywa mwenge, sigenda kwenda oyo mukaagundi, sigenda kukabawala, ndi mwana muto oba sinnafumbirwa, sigenda kukolera bantu ttima, sijja bateeramu butwa mu mmere. Egamba okuggyako Yesu yekka y'ayinza okuyamba. Yesu ye w'amaanyi. Tubalabye abantu bangi mala okuteera banne obutwa mu mmere, abasse naye ne bamutwala mu kkomera n'avundira eyo. Kwegamba nabagamba luli nti emirimu gya Sitaani gy'atutuma gyonna giyamba ye, naye ffe tegituyamba. Tekuli mpeera ku mirimu gya Setaani. Omukolera nnyo, n'okola guno n'okola guli, emizimu ng'eri bwe gigamba our lady, our man, our boy, our girl. Naye nga our girl bambi ogenda kuviiramu awo nga temuli magoba, ate mpozi ky'olifuna kugenda mu Geyeena, okaabireeyo ne Setaani, kubanga yo Geyeena teyategekebwa mwana wa muntu, yategekebwa Setaani ne bamalayika be abaagwa. Mwana wattu lwaki wandyagadde okwekola obubi obwenkanidde awo ggwe? Obutasembeza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, obutamwatula n'akamwako, n'olinda mbu balinsabira, balinkola ki, ebyo byonna balinkolera bino, balinkolera biri, ebyo byonna bulimba bwereere. Gwe weeyatulira. Wali olabyeko omwana agenda mu kkanisa okufumbirwa nga nnyina yamwatulira? Ebirayiro byonna yabyekubira? Oba mulenzi oba muwala balayiragana babiri, si baabawo si gundiwo, naye ggwe ne mukazi wo mwatula. Kati ggwe oteekwa okwatula Yesu Kristo okubeera omulokozi wo nga tonnava mu bulamu buno obw'ensi. Tumwatula tukyali balamu, tetumwatula nga tuli bafu. Neeyanzeega okumpuliriza, era nkwagala oddemu essaala eno, kubanga okwo kwe kulokoka. Gamba nti ayi Kitange, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde ekikwata ku bikolwa byonna eby'omubiri. Ate nno ebimu mbadde mbikola, naye olwaleero mbyenenya byonna mu linnya erya Yesu. Neenenya ebibi byange byonna bye bankolako, bye bankolera ne bye nakola abalala. Byonna ayi Katonda wange binsonyiwe, onnaaze n'omusaayi gwo ntukuze, ombale ng'omu ku baana bo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mwana wange bw'oba oyatudde, okoze bulungi, weekoze bulungi, ggwe weekoze bulungi. Ekyo kirungi nnyo ky'okoze. Tomanyi kirungi kye wali okoze mu nsi ng'okulokoka kw'olokose olwaleero. Nkwagaliza ofune ekkanisa ennungi eneekubuulira ekigambo otegerere ddala amazima. Weebale.